Nga bwe guzze guba nga abasawo abali mu kugezesebwa balaga obutali bumativu n'engeri gavumenti gy'ekuttemu ensonga z'emisaala gyabwe n'olwaleero bano bazzemu okwekalakaasa nga bagamba nti bakooye okukolerera obwereere so nga nabo balina obuvunaanyizibwa obw'okuddukanya. Bano basoose kwogerako ne bannamawulire ne babannyonnyola ebibanyiga omuli okubanja ensako yaabwe wamu n'okulongoosa embeera mwe bakolera. Babadde bakulembeddwa Ujima David ne Nabukera Judith nga bonna basawo bakyagezesebwa bano nga bwe bawera nti bakwekalakaasa okumala ssabbiiti nnamba okutuusa nga waliwo ekikoleddwa. Oluvudde wano beekandaze ne batambula okwolekera Parliament kyokkanga n'ab'ebyokwerinda babalindiridde. Abasawo bano nga bakutte ebipande ebiriko obubaka bwabwe obw'enjawulo poliisi tebaganyiza kweyongerayo kugenda wala era awo akavukungano we katandikidde. Bano babadde beeyawuddemu ebibinja eby'enjawulo era bonna poliisi nebazingako nebakwata. Batikiddwa kabangaliza poliisi wakati mu kusaakaanyiza waggulu ne batwalibwa ku poliisi ya CPS mu Kampala. Poliisi ekakasizza okukwatibwa kw'abasawo bano. Karo Nakibuule yabadde okulaba Delta TV amasuku.